olunaku olwaleero Amorim Ruben asobodde okubanga akirialinga ebintu ebimu wali mu press conference asobodde okusisinkana bannamawulire n'abategeeza ku bbanga ddiimu agenda okubanga asuubira okujoininga ttiimu ya Manchester United oluvannyuma lw'okubanga eyali coach Erik ten Hag okubanga agobwa olw'omutindo gwe yayolesa ogutaali mulungi mu Premier League mu Europa n'awalala era nga ku bino agambye nti okukasana banga amaliriza omupiira gwe gwa Estrella ajja kubanga asobola okubanga ababulira ekisembayo obana abatuuse ku ye okujoininga ttiimu eya Manchester United. Jukira nti no coach ono Amorim Ruben abadde nga atendeka ttiimu eya Sporting CP era nga kwakyali essaawa zino era nga kyategeezebwa nti ye mu kujja kwe okwegatta ku Manchester United alina okujja ne basajja be abasatu okuli Carlos Fernandez, Dailo Candido ne George Vito. Kakati ebyo nga biri awo bali balina n'okubanga basasula ssente Manchester United yalina okubanga esasula ssente okukompasetinga ttiimu eno eya Sporting amalina okuwa Euros obukadde 5 obwa Euros. Bakakensa mu by'omupiira okuva ku mukutu ogwa Sky Sports bagamba nti ekikyadireeyinze kubanga omusajja ono yeegatta ku ttiimu eya Manchester United kwe kuli paperwork akyali omungi n'enteeseganya nga tebanaba kubanga bakkaanya bulungi ku bintu ttiimu ya Sporting CP yasaba Manchester United kubanga bata omusajja ono agende ne bakoochi be yali asabye okubanga aye agenda nabo okwegatta ku nkambi eya Manchester United. Era nga mu press conference yemweyo ayongedde n'ategeeza nti saawa zino kiseera kizibu nnyo ayita mu kaseera kazibu nnyo okubanga afokasinga ku bintu bye yadde nga ali mu kugezaako nnyonnyonnyo okulaba nga afokasinga watyo wategeereza omukulu wabula nga tuku kyolina okubeera ng'omanya Ruben ono amanya ge amatuufu ye Ruben Philippe Marquez Amorim era nga yazaalibwa mu 1985 yazaalibwa mwezi ogwa January ng'ennaku z'omwezi zaali 27 kitegeeza awezaako egy'obukulu 39 omusajja ono mu Portugal era nga yazaalibwa wali mu Lisbon wali e Portugal obw'otunuulira obuwanvu bwe awezaako ddala obuwanvu bwa fuuti 5 obutundutundu 10 wabula wabuuziddwa ku oba maaki y'eggulo eya Manchester United okubanga yagirabye talina kyayogedde ku nsonga eyo yadde nga Louis Vani agamba nti nno musanyufu bwe yabadde nga ayogera mu press conference olunaku olw'ejjo nga maaki eno ewedde. Omupya osobola okubanga osubscribinga ku channel yaffe eno nawe atufunira ku TikTok osobola okubanga ofollowinga liking osharinga vidiyo ebeere nga etambula mu ngeri emu oba endala akuume atakuumira mpeera.